Beautiful. Bwatyo Alani Mulumbe yaweebwa omulimu gw'okutendeka kwaya ebadde erina okuvugiriza abalamazi ku kigwa ky'abajulizi abakristaayo e Namugongo bw'abadde alabika ng'afunvubidde okulaba ng'omulimu ogwamuweebwa agugjayo bulungi. Mu kutendeka kwe abadde akozesa obukodyo obw'amaanyi okakasa nti ajja maloboozi masenneekerevu mu basajja, abakazi n'abaana abeesimira okujja okutendekebwa okuyimba ku lw'abajulizi. Bano babadde batendekebwa mu Nkoyoyo Hall newankubadde bangi era nga babadde batendekebwa batudde, abadde yeetalokera Namutale Omunyage Kente okakasa nti buli muyimbi waali amutuukako era n'amuwuliriza okakasa nti kyamutendeka akikwata era bw'atuuka okuyimba kyafulumya. Ng'omutendesi yenna omukugu abayimbi be abadde ng'asooka kubatendeka bunyukuta bwa nnyimba oba sofas kibawe ekifaananyi ekituufu ku nnyota ennyimba kwe zirina okutambulira. 1, 2. So, re, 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 re. 1, 2, and. Olw'okubanga abamu Oluganda tebalumanyi, abadde asooka kubasomera bigambo bibagenda okuyimba. Namugongo, Namugongo, mwanyweza eddiini baana abato. Olumala ne bagatta wamma n'owulira akawoowo maloboozi g'abaana bano. Awalala abadde bawennyingemu nga gye bayimba okusobola okukwata omudigido gw'oluyimba singa kaseera k'okuteekamu ebigambo kaba katuuse. N'omusunyi w'ennanga takoma ku kugisuna kwokka wabula nga naye aba muyigiriza amadinda ag'enjawulo n'amaloboozi okukwatagana obulungi n'oluyimba. Kwaya eno we twagisangira abaali bazze okukola practice baali basukka mu 3. Mu bano mulimu Bamusaayi Mutabakasuka amaloboozi Okira Ennyonza awatali wadde okwerekeramu. Muno era mulimu n'abagenderedde mu myaka abatayimbye wabula okwererula. Katonda yagaba ejje kolwana n'ebibi. Newankubadde babadde bakyali mu kutendekebwa, akamwenyumwenyu kababuganye ekiraga nti kye bakola bakyagala. Wabula waliwo ennyimba ezibadde zikyabasobedde. Oluyimba olukyansingira okuba oluzibu bakama bange bakyalunjigiriza mpolampola Worthy is thy lamb. Eyo Mezaya ekyampa obuzibu bunene naye njja gikwata mpolampola. Ki ekisingamu obuzibu? Mulimu runs nnyingi n'okubala beats ez'enjawulo olina okuba ng'owuliriza nnyo. Bano beesunga kimu kuyimbirako Namugongo nga bo gwe mutwe omukulu. Ki ky'osinga okwesungayo? Kye neesunze kintu kimu just kuyimbira Katonda. Alani Mulumba omu ku batendeka kwaya agamba nti omulimu we gubadde gutuuse era weewaawo. Wabula asanze okusoomoozebwa okuyigiriza abantu bano ennyimba z'amaloboozi oba music anti bo babadde beeyimbira byabwe ng'enjogera y'ennaku zino. Omulembe oguliko kati abantu abaana b'abavubuka bayimba nnyo, bamanyire nnyo ennyimba za we call it contemporary, ennyimba za ezitali za kusoma, ezitali za bitabo. Kati obaleeta mu kino ogamba obanga omuntu amutadde mu class, so it's not easy. Abasinga bamu ba dropping out. Reverend Kanoni Paul Waswa Sembiro era nga ye yakwasibwa omulimu gw'okutegeka ebyentendereza agamba nti ekifaananyi kye yakuba ku butya kwaya bwe yali erina okufaanana babuwe kibadde kyavuddeyo bulungi. Twayagala kwaya ennene, amaloboozi amangi, ng'abantu bayimba bulungi naye nga bagattise ennyimba zino ez'enjatula oba eza solofa bazigattike n'ennyimba zino ez'entendereza etali mpya nnyo naye gye twaniyise nti empya. Newankubadde Uganda Christian University tugitwala okuba ey'abavubuka kwaya eno erimu abantu ab'enjawulo. Ono alina by'annyonnyola lwaki kiri kityo. Kwaya eno okusinga twagyesigamya
ku bantu abali mu Uganda Christian University. Mulimu abayizi, mulimu abakozi, ne mubaamu n'abantu abasaba naffe tebasomera wano, tebakola wano, naye nga baliraanye Uganda Christian University. Kubanga buli Sunday tuba ne service 2 wano ku UCU abantu batwegatako. Kati twazimbira okwo ng'essiga erisooka. Essiga eryokubiri ne tuyita mikwano gyaffe aba Joint Hymnal Choir nga twagala nti obukugu bwabwe ne bye bayize mu kuyimba bwe beegatta naffe abatatera kuyimba nnyimba nzibu nnyo bajja tuyambako okusitula omutindo. Essiga eryokusatu ekkanisa ye Katuuso naye twabasabye St. Paul's Katuuso bajje batwegatteko. Agamba nti kimuwa essanyu okubanga abavubuka bajjumbidde naye mwennyini kye yali tasuubira. Abamu basooka ne babuuza ekibuuzo ebyo bye bampiseemu okukola binaaba bitya. Naye kye twakola bwe twagenda tuyitandika okuyimba ennyimba ne tuzirekodinga ku ssimu, tuziteeka ku WhatsApp ne baziteeka ku TikTok ne zikyamuukiriza abantu ne zisikiriza abantu okutwegattako, abayizi naddala okutwegattako. Eyo nno ye kwaya ebadde eri ku bulindaala okulembera abalamaze Namugongo ku kiggwa ky'abakristaayo amangu ddala nga gavumenti ekakasizza nti ekirwadde kya Ebola kifuuse olufumo mu ggwanga. Priska Namulema agafeeyo ku Spark TV.